dwanireyo nenga sinna genda buterevu mu dwanyo katushokeke Congo wano nakubulira nenkuganti ensonga ze Congo wakati wabakonga babadde bekajanga nokwekalakasa okusikira emisote gimaze keke njala kukubulira ndi razongedde okulinyenka ndaggo kubanga amagwanga ekitongole kya UN kivuddeyo nekyewakana ebikiwayirizibwa nsonga weri awo tugenda kutambulira waawo kubulidde nti ne mu ddwaniro tujja kutuukayo naye sooka ogumiikirize tuve wano kubanga Congo eno ate batuliranye nnyo n'okusinga Ukraine bwetuliranye. In fact, bw'ogenda Goma ewali okwekalakaasa olwaleero Goma Butembo siwala nnyo eyatandise kasse wajjuba ayinza okutuukayo nga talinnye na nnyonyi. Kakati leka tugendewo nnyo awo era gwe bubeereyo ogamba nti kubawo nnyaawo ojja kulaba ng'ensonga njiggusiza kubanga UN ensonga zigiyitiriddeko lunaku lwali lwa mmande lwali lwa mmande naye ku lwokubiri ne nkubuulira nti abantu waakiri baali baweze bataano abakongo abaali bafudde nga bafa wakati mu kwekalakasa nga bawakanya ekitongole kya UN kyetuga nti baateeka y'amagye ge bayita MONUSCO agataatira n'okulaba embeera olw'obutabanguko n'obugugumuko obutagwa mu kitundu ekyo. Kakati UN Security Council kye yakola n'eteeka y'amagye gawerako nno lwakuba nti gagenze gajjamu enta gaali eyo nga bagabala okubeera mu 18 abajaasi 18 okuva mu nsi ez'enjawulo. Naye kakati kwe twogerera bino bagenze basikamu ng'enjogera y'ennaku zino bavaamu olw'ebyo ebyalobera wannyindo okweggala bwe baddayo waboobwe naye era waakiri abaliyo gye bali. Njagala kukubuulira nti bano ekibaleetedde akabasa okutuuka Banansi Abakongo okwekajanga bave mu mbeera kwe kubeera nti bandisuubidde ndi oboli yao fakati sio oboli yao bani subide amajega UN mchibinja chibaita MONUSCO gandi yambye nyo mukasera kana akaka zigi zigi mukasera kano akokuluma obujiji wakatinga agabinja n'obubinja bw'abatujju n'abayekera buyimbi abakonge ndubali naddala mu kitundu kino eky'obuvanjuba obwensi Congo ewasangi wa Goma tetuli wala nnyo n'ekitundu ekyo era omuliraano gwaffe ogenda kusanga nga gutandikira awo ku Congo kyokka abakonge ekisinga okubeewuunyisa gw'omulunyampuliriza be basajja bano nga bayina emmundu ezaalagirwa nekuba kuba kati UN eyina emmundu gyetasobola kufuna UN weganti enoonya abayeekera bayinza okugibula naye ggwe ssebo ne balyoka baddaawo ne babeera kiguumaaza ng'ente esula ku kyoto bwewulira ekuba eminyaaliko ng'olowooza nti eseesaamu ogenda okufuluma nga guzikidde munnange. Ensonga eyo yereetedde abakongo okwekajanga kakati ku lwokubiri manda awo baali bataano abaali bafudde olwaleero lugenze okutuuka nga babalwa kubeera eyo mu 19 bakunukkiriza mu 2 kubanga ebintu by'okulwanagana ebirimu ebyobufuzi n'okufa emirundi egisinga teboogera mazima kaayi bayinza okugamba nti bali 19 so nga bakunukkiriza eyo naye waakiri omuwendo ogugambibwa nti gulabiddwako bannamawulire ab'emikutu egitali gimu abavaayo ne balumiriza mu mbeera etegeera nti twalabyeko n'omusajja wa UN ng'akutte emmundu ennene lwasa mayinja n'alyoka ayamira abasajja abeekalakasa ate sasiriddamu tolimanyi libuuze kibuule muganda wange ali eyo obusubi kibuule yalimanyi kakati ensonga y'essasi ese abeekalakasi UN ejyewakanye waliwo omusajja yakiikirira UN mu nsi ey'e Congo bamuyita Diani Kasimu ono yavuddeyo n'alayira n'akomba ne ku paasi nangani amazima ga Katonda mugulu okufiira mu kitoke kya gonjo okulya emmotoka enkadde situyinza kubanga yeffe tukoze ekyo batuwaayiriza kutusibako matugambuzi kutuli isango kubanga ffe enteekateeka zaffe tezitambula mu ngeri eyo so n'olw'ensonga eyo
wandibawe ekirala ekiyinza okubanga kyerimbise mu bino naye sife. Kakati yali mande kanzireyo kemabega katono. Abasajja abakongo oluvannyuma lw'okwenyiwa embeera nga bwe nkunnyonnyodde ne bajja ne bayingirira ekitebe kya UN. Emmere ne bagibba, UN yeebeera n'emmere ate nga nnungi era gye bagabirako abantu eyo ne bagibba mu lulimi olufaanana bwe bakuyita ku luutinga, ekigambo kya Luganda nnyo mukijjukira mu myaka eyo egy'ensanvu okuluutinga. Akati ne baluutinga emmere ya UN ne bayokya emmotoka ne bazikyoma, eza UN ziba nnene bwe ziti bwaguuga ziriko emirongooti ne bazikyoma. Kyokka tebaakoma okwo, bwe ne batandika n'okkuba abasajja aba abasirikale. Kakati munnange emmere bagibbye, emmotoka bazokyezza, bayingidde mu ofiisi bakubakwata kwata. Kakati awo Kasimu Diani ono omusajja aliyo ku lwa UN e Congo wavudde n'agamba nti, bannange nammwe ne bwe mubeera mmwe, abasajja bano baasooka kulowooza nti byamannyo wenu abasajja aba UN abakuumi abasirikale aba abakutte emmundu ziri ze ngambye zirwasa mayinja ezaalagirwa, bwe baasooka kulowooza nti byamannyo wenu naye bamala okubba emmere yaabwe, emmotoka bazookyezza, bayingidde mu ofiisi ne ngambye ate kakati mbu ne beekyangakyanga mwawo mu mbeera ya kutiisatiisa, mbu nga naye tewaliiwo yakuba ssasi kulaba ng'alitta omuntu. Kyokka we nakunyumiziriza emboozi eno ku mande waliwo munnamawulire w'omukutu gwe bayita Reuters yavaayo n'alumiriza mu alipoota gye yakolera ddala n'agamba nti ye yeerabiddeko n'agage abiri ng'omusirikale wa UN eyagenda okukuuma emirembe akubise mmundu mu sasi si kubanga okubisa n'okubisa ekiga ya sasi ne liryoka litta abeekalakaasi aba babiri nga ow'amawulire alaba. Kakati embeera eyo neetuteeka emitima mu mutwe ng'eyabuulira ow'olugambo nuga nti UN ensonga zino enaazikwata etya, enaaba etya bwe banga byebyo byekola? Kyokka waliwo ekizuuse okusinziira ku Diani era mu butuufu UN etandise okulumiriza gavumenti ey'ensi eya Congo DR Congo nga bagamba nti abasajja aba gavumenti amagye bwe gaalabanga okwekalakaasa n'okwekajanga kugenda mu maaso baalinganga abalumbye bo ne bajja emmundu ze bajja nabo ze baakubisa abantu magye ga gavumenti ya Congo. Kakati ate agali munda mu gavumenti ye Congo bagamba nti bulijjo eyali alumiddwa ku musota bw'alaba omuguwa nga gwekulula kulula waliwo aga nti ogwo musota gwennyini adduka emisinde mizibu aga nti tebayinza kudda mu olwo olwatta omwami Nalumanya. Abasajja bano beetulinkiza nnyo naddala aba M23 bamanyi okwetulinkiza n'ebitongole ebirala bwe biti ebirwanyi ebirumbaganyi nti bayinza okweyambisa omwaganyi ogwo manyi kizikiza kiyamba mu mizi ne bayitira awo ne bawamba gavumenti. Munnange nti nno mbu awo gavumenti kye kiyinza okuba nga kyagiviiriddeko okujja n'etunula n'eraba abasinga okwekalakaasa ennyo gwe buba weekalakaasa nnyo weekajanga nga bakkuba esasi pu nga gw'otuula wali ofa atu kaakati we twogerera baweze abantu 19 naye nga nkugambye nti tokitwala nga lyege mazima aga Bayibuli bayinza n'okubaayo abalala abalusuddemu akabanga omuwendo gusinga nnyawo. Biri Congo DR Congo yakayingira mu mukago ogwa East African wano we tuwangaalira, ekitegeeza nti tetujja kudda mu luluma munnange leka tutambulire wamu nabo tumanye ebifaayo kubanga abasajja bano ekyabeekalakaasisa nkikubuulidde kwe kulaba nti UN ebeerawo ng'ekanudde bukanuzi maaso M23 n'eryoka ebatugumbula olunya mpuliriza ebikumi n'ebikumi by'abantu bifudde mu myezi emitono egiyise e Congo awo ng'ekibattisa be basajja aba M23 kyokka nga Congo erumiriza eggwanga ku muliraano Rwanda
Ndi bana abatuusa abasinga mu kibinja ekyo ekyaba M23 Rwanda Paulo Kagame president omutuusi mbuno nti abatuma era ibigambo byali nnye enkanda gwoje buvuddeko ku ntandikwa y'omwezi guno abakulu bombi ne bafuna akatebe ne betunuliganako mu maaso kati lwaki onsindikira abanzoganya namuddamu mu ngeri yawe nti naawe olabika obasindika naye embazi tewaata leka tukakane ensonga zino tuzikwate ngeri ya kisajja kikulu siku zipa kukira tetuddamu kulwanagana kakati wakati mubuta ddamu kulwanagana obo kulwanagana babe kalakasi balabye UN yebasibake ekifaana nabwe ekiryo nebagandi togunywa oguwanda leka togenda naffe ne tugenda katukwamire kwekulumbagana ekitebe kya UN bino yemboze eriwo kubanga bali bakirabyeko nakubuulira nti omwaka gwali gwa 1999 bangi bali bakyali bato CBS eno yali ebulayo emyaka ebiri etandike myaka gigenze mwana wange gitambudde kakati 1999 bangi babijjukira newankubadde baali bato olutalo olwo lwolaba olwali e Rwanda era abadduka eno abatuusa abadduka ne bagenda eri abahutu ne badduka nabo ne beeyongera eri be bavaako ebintu ebisinga obungi bino kubanga abaddukira e Congo nga batuusi emirundi egisinga kirowoozebwa nti balwanirako gavumenti yeri esooka efuna emirembe ng'eno wazoganyizibwa kwe kulaba nti Congo ewaayiriza abakulu mu nsi y'e Rwanda nti bebawagawaga bano aba M23 kakati ate ne gavumenti y'e Rwanda naye ogugidda mu mutwe ng'eyabuulira ow'olugambo leero n'esula ng'ekukunadde nga fooko mu kabada olw'ensonga nti abahutu abaagenda eri egamba 1994 n'emyaka egyaddirirawo egamba nti gavumenti eya Shekedi Felix Shekedi president owense ye Congo nti mbu yebasindika nebasuddiyaawo nebateekamu akazigo n'akanzaali nebalyoka batandika okulumbagana saidi eno kakati sikulekera nange tondekera yembeera eryawo okulaba nga bibeera bwe bityo kakati abe abeekalakasi olw'okuba mu 1994 n'okutuusa olwaleero UN ekyanenyezebwa mu mbeera ezifaanana bwetyo nti yalaba ensonga nga zigenda mu maaso abawutu nga batta abatuusi neefuuka kyesirikidde muzigo mu ttimpa tewali na kimu kyeyanyega era abawutu bwe baalabanga guli bwe gutyo abasirikale ba UN bangi baalufiiramu naye mbu nga tebanyega basirise kanibaga nti tebanga yemmaanya y'enkoko leka tulabe naffe katubalumbe kubanga olutalo lugenda mu maaso olwaleero ebisajja bitutta ebisajja bitubunyiza emirabo emiwabo bituuse n'okutusindiikiriza bangi badduse baze Uganda bambi obalaba bakutte endiga zaabwe badduka lutalo olwa M23 gavumenti ye Congo gyerowoozebwa nti esindikibwa Rwanda naye nga UN weri ku kitebe kyayo maama yesirikidde tefaayo tenyega kwe kujirumba nno naye ebyeganye nebiteeka ku gavumenti ate nkubuulidde nti kitegeerekese nti mazima ddala gavumenti ya Congo yandibanga yekikolera ddala kubanga ojja kujjukira waliwo omubaka ennaku z'omwezi zaali 15 mbaka mu paliamenti ye Congo yavaayo n'abuulira abakongo nanga nti bannange obanga ddala UN eremereddwa kyekiseera esibemu ebyayeegende sitatimenti eyo ye yavaako obulumbaganyi bwendi mu kunyumiza ku ssaawa eno abantu baawulira nga balina amaanyi agasobola okulumba amagye tebereza bannange oluusi omusiru afa bajjula bano tebalina yadde embooko balumba ejje lya UN eriwagirwa ensi Amerika eriwagirwa ensi Bungereza ate nga mazima ddala batuufu wakati mu kwewakana kwa UN ani yakubuulira n'akugamba nti Amerika eno eyinza okukusindikira UN ekukuume ng'ate eyagala ebizibu byo bibenga bikyagenda mu maaso etaba otabanguka empaka leka nve mu